Enako z'omwezi nga 8 Machi lwa lunaku lw'abakyala mu nsi yonna. Ku lunaku luno abakyala bonna babeera basuubira yakenjawulo oba kayite ka surprise okuva eri abo ababeera babalowoozaako olw'ebintu bye babeera babakoledde okugeza ng'obuwanguzi bwe babeera babatuusizaako mu bulamu. Wano mu Uganda omubaka eyeegulidde erinnya mu kuyugumya Paalamenti ku nsonga ez'enjawulo amanyiddwa nga Honorable Zaake ye yalufudde olw'enjawulo anti yawuniikiriza bannamikutu gimugattabantu bwe yavuddeyo n'agenda ku mukutu gwo gwa X n'awandiikira omubaka omukyala Kinyamatama gwe bagugulana naye mu kkooti ennaku zino nga agalizo lunaku lw'abakyala olulungi. Jjukira nti ababiri bano bombi babaka ba Paalamenti bazze beekolako effujjo eritagambika eribatuusiza n'okulabikirako mu vidiyo ez'enjawulo nga bubeefuka mu mbuga z'amateeka nga Honorable Kinyamatama alwana bwezizingirira okulaba nga Honorable Zaake agobwa mu Paalamenti y'11. Olw'ekyo kyayita obusiwufu bw'empisa mbu Honorable Zaake yagenda mu constituency ya Honorable Kinyamatama n'ayogererayo ebigambo Kinyamatama bye yavunula nti yamuyita omukyala eyeetunda era nga Honorable Kinyamatama agamba nti bino byali bivula ekitiibwa kye ng'omukyala. Tuwulire endowooza yo ku kiki ekiddako wakati w'ababaka bano.